Nsereko, abadde taata wa Honorable Munafe, Honorable Muhammad Nsereko. Nyo kusingira ddala ate nze taata mbadde mmanyi mu ngeri y'enjawulo kubanga nakola naye nga nkyali mawulire ku UBC. So kitalo nnyo, kitalo ddala. Era osira mbaga nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Biki by'omujjukirako omugenzi nga bw'ogambye nti Mukama yali yakuyamba nga wawangalako naye? Ensonga ezamawuli yali yazitegeera era twamuyigirako bingi. Ng'alina engeri gy'agamba nti kakati olina okwogera bw'oti, bw'obeera ku radio oyogera bw'oti, bw'obeera ku TV oyogera bw'oti. Kwegamba nga tusaagasaagamu oluusi nga tetukkaanya nga waina alemu nga oluusi tuwakana wakana mukaawo naye tusigala nga yino tuli bamukwano nga tumuwa ekitiibwa nga mukadde waffe. Era nga tumuyigirako bingi. Bw'obadde oyogera ng'owa speech eri abantu ogenze n'oyogera nti nno Mukama wo yakutumye ojja osaasire naye n'oyogera akantu nti tebakwatagana naye osaba bakwatagane. Honorable Nsereko ne Oweekitiibwa President Kyagulanyi baali actually nategeera nti Nsereko yaliko mu fire base. Yaliko mu fire base ngagezaako okuyimba oba ebyokuyimba byagaana naye bwe mpulira baali ba mukwano naye ebyobufuzi oluusi biyingirira mu nsonga ez'enjawulo naye ekikulu ennyo nti okufiirwa kutugatta. Kutugatta oli ne bwemuba nga temukkaanya bw'aba afiiriddwa kya buwangwa wano ennono zaffe mu Buganda zitukakatako okubanga okungubagira omuntu oyo. Okay, baada tebasubula ba opposition kujja kukongubagira wamu ne ono lwaki olwebiriwo mawulire ngaki ola wakati tugenda tuziika babaka ba NRM obaki kakati atono ali awo agataina wagwa naye ekyenkize nnyo nti baka munafe ili byo kufiirwa bitugatta kubanga tuli bantu kye kisinga okukulu munange ensonga ez'okunyigiriza abantu zibeera nsonga nkulu oba kiri mu ggwanga ki oba kiri mu ggwanga ki ky'ovudde olaba wano ffe twagaana okusirika. Okay, so era nga Martin Luther King bwe yagamba nti injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Ya nti obutali bwenkanya oba buliwa oba buliwa fena obeera butukosa kyetubadde tugambye ensi yonna nga tugamba nti bannayuganda bali eno batirimbulwa babateeka mu makomera mu biti ebitategeerekeka nammwe kibakwatako kibakakatako. So ensonga ez'okunyigiriza abantu tujja sigala nga tuzoogerako era nga tuzeemerako lwakwagala bwenkanya. Okay, honorable, congratulations upon your new milestone. Naye abamu bavuddeyo ne bakutrolling ku social media na bagambamu n'ekifo ekyombo kikyabulamuko kusaidiyo. Nawe obadde otya kakati bwe batanjogereko oyagala bugiriko ani nawe obadde ki tetumanyi. Oluusi abalinamuko okuzaala walina obeerawo naye kibeerawo kwegwe jasiti kubeera sitede n'okola ekyo ky'olina okukola zaala olijja kukakkana. Kyagulanyi yatandikira eri nga bagamba arasita arasita lindako tobisobola. Nyolaba rasta kyabalaze. So just gwe kasitoba nga oyina focus ninjagala kwebaza abo abanjuzayozeza abansabira abanzizaamu amaanyi tugenda ki kuba kino ekintu ati nanti kale kale onalebo mwada.